Right Honorable Anita Annette Among ali mu kwekwatako bisubi omulimu ogw'obwa sipiika wa palamenti ey'e12 gye tugendamu gwandibanga guli mu kumuyita mu ngalo. Olunaku olw'ejjo twalabye Patriotic League of Uganda ekulemberwamu General Muhoozi Kainerugaba nga bavaayo okulangirira nti kaakati endorsement yaabwe gye baali baabawa oba obuwagizi bwabwe General Muhoozi bwe yali yavaayo okulangirira ennaku z'omwezi nga 11 mu mwezi ogwokusatu omwaka guno gwennyini yali abuzizzaayo oba nga abuggyeeyo, era General Muhoozi n'ekibinja kye ekya PLU ne bategeeza nti bajja kugoberera ki General Yoweri Kaguta Museveni ky'anaaba asazeewo. Kyokka ate ejjukira mu kiseera kye kimu Central Executive Committee y'ekibiina ekya NRM yali evuddeyo okutegeeza nti bagenda kugenda ne Anita Among nga kw'otadde ne Right Honorable Thomas Tayebwa. Wabula mu kaseera kano bino byonna birabika ng'ebyayiibiddwamu amazzi. Kati olunaku olwaleero Right Honorable Anita Annette Among agenze maaso okuba nga alayira wali eri ku palamenti y'eggwanga erya Uganda, era ng'ajjukira nti nno ye mubaka omukyala owa Bukedya District era nga yayitawo unopposed nga teriyo n'omu teri muntu n'omu agenze maaso na kubanga amuvuganya. Wabula ebintu Anita Annette Among biri mu kumwonoonekako, era ngenda kulaga ensonga lwaki nkutegeeza nti omukyala ono mu kaseera kano ali mu kwekwata ku bisubi. Olunaku luno olwaleero Right Honorable Anita Annette Among agenze maaso okuteekayo ebifaananyi nga ali ne muganda wa General Yoweri Kaguta Museveni amanyikiddwako nga Michael Kaguta oba amanyikiddwako ennyo nga Toyota. Takomyawo ne yeekubisa n'okwekubisa n'ekifaananyi n'omulala muganda era ewa General Yoweri Kaguta Museveni amanyikiddwako nga Sodo. Kyokka ate n'olunaku olw'ejjo ebifaananyi byalabikiddeko mu mpapula z'amawulire ku mitimbagano na buli wamu wonna nga Right Honorable Anita Annette Among alabika nga ali mu kwennyonnyolako era ali mu kwewozaako mu maaso ga General Muhoozi Kainerugaba. Jjukira nti nno okulayira kuno okw'olunaku olw'ejjo kwabaddewo nga General Muhoozi Kainerugaba amaze okusinziira ku mukutu gwe ogwa X okubanga akoona Right Honorable Anita Annette Among olw'obulyake awamu n'okugula emmotoka ey'ebbeeyi nnyo General Muhoozi gye yategeezezza nti asuubira oba alowooza ye kennyini mu myaka 52 gy'abeeredde mutabani w'omukulembeze awamu ne kitaawe kennyini tebagituulangamu. Gwawuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG, embeera eno yalabise nti Right Honorable Anita Annette Among ebintu tebyemugendera bulungi. Kakati ku kifaananyi oba ebifaananyi eby'olunaku olwaleero Right Honorable Anita Annette Among alina obubaka bw'agenze maaso okuteekako. Wabula ate mu kiseera kye kimu njaga okutegeeza nti waliwo abo abatamukkiriza kussa, waliwo abatamukkiriza yadde n'okunywa olwendo lw'amazzi kubanga bannayuganda ku mikutu emitimbagano nga kuneno kwe kuli ba human rights activists awamu ne bannamateeka abamu bavuddeyo okugenda mu ofiisi eya IGG babeere nga bateekayo omusango ogw'okulaba nga eby'obugagga bya Right Honorable Anita Annette Among bitunulwamu, era ng'omusango guno gutwaliddwa ewa Honorable Lady Justice Naluzze Aisha Batala. Ono jjukira nti nno omwaka oguwedde General Yoweri Kaguta Museveni yagenda maaso okumulonda okudda mu bigere bya IGG Betty Kamya. Oluvannyuma lw'emyaka egiwererako ddala IGG Betty Kamya ng'agezaako okulwanisa obulyake, ebintu byalabika okuba nga byamusobako kubanga ezimu ku alipoota ze twakoma okufuna mu kaseera nga ekisanja kye kiri mu kuggwa, ebintu tebyalabika kubanga bimutambulira bulungi, era General Museveni n'akyusa obukulembeze wali eri mu kitongole ekya gavumenti ekirina okulwanisa obulyake. Wabula ekyebuuzibwa ku mulundi guno ekitongole ekya IGG oba ekya IG kinaasobola okulwanisa obulyake kubanga wansi wa Betty Kamya tebyagenda bulungi. Ojja kujjukira nti nno omwaka gwa 2024 bannayuganda nga bali ku #corruption in Parliament exhibition nga bagenda maaso okulabisa butya Right Honorable Anita Annette Among bwabulankanya ensimbi y'omuwi w'omusolo, baani abagibulankanya, butya bwevaayo mu palamenti. Bannayuganda baakuba emiranga era emisango ne gitwalibwa n'okutwalibwa mu kkooti ey'enguzi Anti-Corruption Court. Anita Among abeere nga anoonyerezebwako. Ewa IGG Betty Kamya yavaayo n'afulumya alipoota ng'ategeeza nti baanoonyereza era ne bakizuula nti tewaliwo bulyake bwonna bwetoolodde Right Honorable Anita Annette Among. Ewa Auditor General eyaliko mu biseera ebyo
ye yagaanira ddala okukola okunoonyereza ku Right Honorable Anita Annett Among. Era n'omusango ogwatwalibwa mu Anti-Corruption Court gwatwalibwayo munnamateeka amanyikiddwako nga Male Mabirizi. Kaakati ekibuuzo kiri nti omusango guno eno ogutwaliddwayo olunaku olwaleero ennaku z'omwezi nga 13 mu mwezi ogwokutaano 2026 gunaawulirwa yaabaffe ebinaavaayo mu kunoonyereza bwe kunaabanga kunaakolebwa ddala binaaba nga byebyo ebituufu. Okusinziira ku sitampu eyo gy'olaba ggwe ali ku mukutu ogwa Point Media UG eraga nti n'ebbaluwa eno Inspectorate of Government Office esobodde okufuna ebbaluwa eno ewawaabira omusango ogw'okunoonyereza ku by'obugagga bya Right Honorable Anita Annett Among. Bino byonna bijjidde mu kaseera nga exhibition ey'okubiri egenze maaso okuddamu era ng'omukyala Agatha Atuhaire yagikulembeddemu. Mu kaseera kano w'ogenda ku mukutu gwe ogwa X mu maaso awo ngenda kubamba waako akatambike mu bumu ku butambi bwe bwagenda mu maaso okunnyonnyola butya Right Honorable Anita Among wabulankanya ensimbi zino wazicyanga ani azifuna na butya we zifunibwa ziyitibwa mu department ki eya Parliament era nga ziriko mbu zigenda kukola mugaso ki. Agatha Atuhaire agenze mu maaso okulabisa butya Right Honorable Anita Annett Among single-handedly bw'ayongezza budget ya office gy'alimu ey'obwa speaker. Jacob Oulanyah we yaviira mu bulamu bw'ensi eno yagireka ku 3.9 billion. Ssaawa zino mu myaka ena gyokka Right Honorable Anita Annett Among budget ye eri ku 19 billions mu nsimbi z'eggwanga erya Uganda. Office emu buli mwaka. We kituuka ku nsonga eza donations tuzze nga tukimanyaako nti omukulembeze w'eggwanga erya Uganda ofiisi ye yeebeera n'ensimbi eweebwa embalirira eza donations. Wabula Right Honorable Anita Annett Among we yayingira mu office mwaka gwa 2022 ey'obwa speaker naye ofiisi ye yagiteerawo mu donations eyatandikira mu donations billion 2 kaakati eri mu 14 point something billion Ugandan shillings annually. Kaakati Kerere ono yenna eyeetoolodde Right Honorable Anita Annett Among alabika okubanga yagenda okumulemesa ekifo eky'obwa speaker. Era ssaawa zino bannayuganda batunuuzizza eriiso ejjogi okwetegereza oba ddala General Yoweri Kaguta Museveni agenda kusigaukulula Right Honorable Anita Annett Among. Era bw'anaamusigaukulula anaateeka waani naddala oluvannyuma lw'okulaba ebyo ebyavudde ewa General Muhoozi Kainerugaba. Byateeka ku mukutu gwe mu kiro eky'olunaku olwa Sunday ekyakeesa eky'olunaku olwa Monday awamu n'ebbaluwa eyavudde mu PLU olunaku olw'ejjo nga yeegaana Anita Among ne Thomas Tahebwa ku kifo eky'obwa speaker. Kakati okusookera ddala tugenda kusooka okwetegereza butya olunaku olwaleero Right Honorable Anita Annett Among bw'agenze mu maaso okwekwata ku bisubi ng'agezaako okulabika nti embeera agirina under control era nga agezaako okulaga nti nno wa mukwano era alina enkolagana n'abo abali ku lusegere lwa General Museveni oba General Muhoozi Kainerugaba. Gwe ali ku mukutu ogwa Point Media UG tunuulira obubaka buno. Anita Among awandiise obubaka essaawa ntono nnyo eziiseeko emabega oluvannyuma lw'okulayira ng'agamba nti I want to express my heartfelt gratitude to my brother Chairman Toyota for taking the time to stand with me during my swearing in today and for his unwavering support throughout the years. Your presence truly meant a lot to me. Wuliriza kano kakodyo era kino kigenderere. Olunaku olw'ejjo Patriotic League of Uganda yafulumizza ebbaluwa. Omukulu ono Toyota oba Michael Kaguta ali ku kibinja ekya Patriotic League of Uganda era y'omu ku abo ba leaning members elect aba PLU. Abaka ba Parliament abalondeddwa ku tiketi ya NRM naye ng'ate balina akakwate ku PLU. Omukulu ono Michael Kaguta y'omu ku abo nga kw'otadde ne Sodo. Naye ng'ebbaluwa eri emaze okufulumizibwa ate Anita Annett Among waneeno ali mu kutulaga nti nno
yabadde musanyufu nnyo ndi muganda we Toyota okubanga yasobodde okutwala obudde bwe okuyimirira naye mu kaseera ke ak'okulayira olunaku olwaleero, era n'amwebaza n'omwebaza n'essanyu lingi okubanga amuwagidde emyaka gino gyonna era n'ategeeza nti okubeerawo kwe ddala kwabadde kwa mugaso era kwategeezezza kyamaanyi nnyo gy'ali. Kaakati okwo kuba nga si kwekwata ku bisubi, gwe ali ku Point Media UG simanyi kiba kiri mu kugenda mu maaso. Right Honorable Anita Annette Among, ensonga ziri mu kumuva mu ngalo. Omuntu gwe tulabye nti ebbanga ettono ennyo lyabeeredde mu kibiina kya NRM, obuyinza n'amaanyi byazimbye nga kw'otadde n'ebyobugagga bimutadde mu kifo eky'okuba nga ne babaka banne bennyini bamutya. Tulabyeko Agatha Atuhaire ng'abyogera era mu maaso awo ngenda kuba mbalaga akatambi. Kaakati nga tugenze ku bbaluwa eyasindikiddwa ewa IGG omukyala Aisha Naluzze, ebbaluwa bw'eti bw'efaanana era bannamateeka awamu ne ba human rights activists bwe bati bwe bagamba. Ebbaluwa ewandiikiddwa olunaku olwaleero ennaku z'omwezi nga 13 omwezi ogwokutaano 2026 era ne Office eya Inspectorate of Government nayo neefunako kopi olunaku olwaleero lwennyini bw'eti bw'egamba. Wuliriza, egamba nti Your Lordship Honorable Lady Justice Naluzze Aisha Batala, complaint on breach of the Leadership Code Act, Chapter 33 of the Laws of Uganda by Right Honorable Anita Annette Among. Bateekayo okwemulugunya ku Anita Annette Among amenye etteeka erifuga abakulembeze erya Chapter 33 ey'amateeka w'eggwanga erya Uganda. The above captioned matter refers, nti ensonga eyo waggulu gye tugenda okwogerako. We, the undersigned, address your lordship in your capacity as citizens of Uganda and taxpayers, and as enabled by Section 21 of the Leadership Code Act, Chapter 33 of the Laws of Uganda. Bagamba nti bali mu kuwandiika eri Oweekitiibwa Lady Justice Naluzze Aisha Batala nga abatuuze b'eggwanga erya Uganda nga abasasula omusolo era nga batambulira wansi wa Section 21 eya Leadership Code Act Chapter 33 ey'amateeka g'eggwanga erya Uganda. Obubaka bugenda mu maaso nga bugamba nti your esteemed office is vested with jurisdiction by Section 8D of the Inspectorate of Government Act Chapter 32 of the Laws of Uganda to adjudicate this matter. Bagamba nti office ey'ekitiibwa ey'omukyalo ono eweebwa obuyinza mu ssemateeka w'eggwanga erya Uganda Section 8D ku nsonga eza Inspectorate of Government Act Chapter 32 mu mateeka g'eggwanga erya Uganda okusobola okutunula, okwekenneenya, okunoonyereza era okusalawo ku nsonga eno. Nsonga ki eyo? Bagamba nti your esteemed office is vested with jurisdiction. Ofiisi yo eweebwa obuyinza okunoonyereza era okusalawo ku nsonga eno. Section 4 of the aforesaid Leadership Code Act requires a leader to, every 2 years during the month of March, submit to the Inspectorate a written declaration of the leader's income, assets, and liabilities in the prescribed form, breach of which attracts penalties, including demotion, dismissal from office, and forfeiture of the earned or undeclared
assets. Wuliriza bannamateeka bano kye bagamba. Kuneeno kuliko Godwin Toko, kuliko human rights activist Praise Aliokin, Andrew Karamagi, Kato Tumusiime, Mase Munduru awamu ne Gift Grace Akira be bataddeyo okwemulugunya kuno mu ofiisi ya IGG. Bagamba nti section ey'okuna mu tteeka erya Leadership Code Act lyetaagisa omukulembeze yenna nti buli luvannyuma lw'emyaka 2 mu mwezi ogwokusatu balina okusubmitinga okuwaayo era okulaga ebyobugagga byabwe mu office ya Inspectorate of Government. Nsimbi mmeka ze bayingiza, bya bugagga ki bye balina mabanja ki mu kaseera ako ak'ebbanga eryo ebiri. Era singa omukulembeze ekyo takikola aba ajja kukangavulwa mu ngeri zino wammanga. Asobola okuggibwa mu ofiisi, basobola okumudimootinga, okumukkakkanya amadaala, ate aba alina okuwaayo ebyobugagga by'aba atayogeddeeko oba by'abeera akkanyizza nga tabyogedde mu butuufu bwabyo. Era abakulu bagamba nti we accordingly lodge this complaint regarding failure to declare and or under declaration of wealth by the aforementioned Anita Annette Among, and hereby request you as provided for by section 22 of the Leadership Code Act to furnish us with her declaration if any. Bagamba nti n'olw'ensonga eyo okusinziira ku mbeera eriyo bataddeyo okwemulugunya kwabwe okusinziira nti nno Anita Annette Among yalemereddwa okubanga adeclaringa ebyobugagga bye oba ebimu ku byo teyabitaddeko ku kiwandiiko ky'alina okuwaayo ewa IG. Nga ssemateeka owa Leadership Code Act section 22 bw'agenda mu maaso okutegeeza. Era basaba n'okusaba IGG omukyala Aisha Naluzze abeere nga abawa ku kiwandiiko we wabanga waliwo n'ekimu Anita Annette Among kye yawaayo mu kudeclaringa ebyobugagga bye. Bagamba nti we the complainants are ready to assist your good office in conducting these investigations at the earliest time possible. Bagamba nti nabeeteefuteefu okuyambako ofiisi ya IGG ennungi okukola okunoonyereza mu bwangu ddala wonna we kisobokera. We look forward to your lordship's timely response as highlighted by your public undertaking during your inauguration to serve with integrity, professionalism and teamwork. Era bagamba nti balindiridde okwanikula okunajjira mu budde okuva ewa IGG omukyala Aisha Naluzze Balata. Era nga bamutegeeza nti nga we wavaayo okulayira oba okusuubiza mu kulayirako nga oyingira ofiisi eno nti ogenda kuweereza n'ekitiibwa ng'okolera wamu n'abalala era nga okola oli professional. Tukusaba kwanikule mu bwangu era tubeere nga tukola okunoonyereza. Yours faithfully bano wammanga okuli Andrew Karamagi, Mase Munduru, Kato Tumusiime, Godwin Toko, Praise Aliokin, Gift Grace Akira be bataddeyo okwemulugunya kuno. Nga bwe nkutegeezezza Right Honorable Anita Annette Among ensonga ziri mu kumuyita mu ngalo. Mu kaseera kano ali mu kukwata ku bisubi. Kakati tugendako ku mukutu ogw'omukyala Agatha Atuhaire. Agatha Atuhaire ono nga bwe nkutegeezezza ye yakulemberamu ne exhibition mu mwaka gwa 2024 Parliament exhibition. Mu exhibition eyo
yagenda maaso ye yalaga n'okulaga oba ye yategeeza ne bannayuganda ku nsimbi 1.7 billion ezaweebwa bakkomisona ne Mathias Mpuuga mwe yali. Ate n'atakoma okwo n'ebiwandiiko eby'enjawulo ku sipiika Anita Among nabyo byennyini n'avaayo okubiteeka mu lujjudde. Omukyala Agatha Atuhaire ng'asinziira ku mukutu gwe ogwa YouTube ogwa Agora Discourse kwagenda maaso okunoonyereza ku nsonga ez'enjawulo. Ensonga eno yagenze maaso okugyogerako era nja kusaba tuwulirize twetegereze akatambi kano. That woman has so much money. What we show as money she has stolen, what we've shown during the first exhibition, what is happening hands on. That woman has so much money. What we show as money she has stolen, what we've shown during the first exhibition, what is happening now, is only what we are able to get our hands on. So she, first of all, she increased her budget. The budget of the speaker by the time she came, of the office of the speaker, was 4 billion. Now I think it's 18. It's 18. It's 18 billion. So first you have 18 billion to yourself. I mean, I don't know for what. Because you're not paying salaries, the salaries are still paid, your people are still paid somewhere else, but you also have many other benefits. So 18 billion is the speaker's office. 18 then billion. You have that she will go to other budget items and she will get money from it. So if you have the CPA, the Oboreza department, which also has a budget of, I think, it was 10 billion. I think it has been increased also to maybe around 18. I need to cross-check. Is that department will use only like a quarter of it. The rest still, it goes to her. A quarter already? Yeah. If you ask anyone who sits on committees, if any committee in this financial year that is about to end, if any committee has gone to the field, if any committee has gotten money, so she will take committee money, she will take travel money, she will take money. So she introduced that corporate social responsibility budget, which was not there. And that money it was 52 billion. So I want you to count. By the time I mentioned... For the viewers' benefit, the corporate response, social response was what? Because ordinarily, social corporate response is done by private companies giving back to the community. You are starting with even the basic that Parliament is not a corporation. Mm-hmm. It cannot have corporate social responsibility. Because in the first case. But then you go to even the second, activities she claimed to have done with corporate social responsibility money, irregular, illegal as it is, she didn't do it. So that's money she takes, and then they go to NASA and get things to say it went to a school, a hospital. We did investigations, an investigation that followed the exhibition about corporate social responsibility, and 90% of the activities we investigated, they were not done. So then you'll go to money where she gets money from, like procurement. Like a cat, if you are going to be local, which is constructing, she found that construction there, yes, but still, she's getting money from it. If you're going to have, there's a supplier of, I think, CCTV cameras and whatever. I need to check what that is. So look at every procurement, whether it's a procurement of toilet paper, there's her hand in it. The other thing that we revealed during the Parliament exhibition was how her radio, her Mama Bukedde FM, got money as social cooperative. No, got money to do work for Parliament. No, we're getting there because that's why I think I'm saying that to explain to you why she gets away with that. First, we've started with
there's a breakdown in the rule of law, in accountability in this country. Anyone can get away with whatever. Almost everyone. Now, when you count, many people have. Now, add that she has money to buy off people, like a lot of it to buy off people. Many of the MPs, and I've asked them the same question you've asked me. I was on Capital Gang with Ssemujju. He said, but if you speak up, she will make sure you have no platform to even say what else you want. We would have raised. So it's only clever that you leave this and have time or the platform to raise others, and that's true. If she doesn't like you, she will not pick you. Like she will not. Shut up. She will not pick you to say anything. So that's one. Two is that because of her money, she goes to constituencies of the MPs she likes for their Thanksgiving, and then she'll give them like 60 million. I mean, she knows how to also patronize. Yeah, of course. Like for her, actually, her patronage game. You haven't even seen anything with Museveni. If this woman stays another term, it's going to be bloody. Then there's a time they were all worried that she wants to use her money to fight them, not to return. And for some of them, she actually did succeed. So one day, an MP calls me and says, do you know what has happened in the appointments committee? We were supposed to be approving judges, vetting judges. And Among said, you have all passed. There were like 12 judges. So vetting, the idea of vetting is that everyone, you come with your credentials, we look at them, we say, we question, we whatever. It can't be vetting when you're telling 12 people, you have all passed. What? Yeah, I wrote about it. And then I asked this MP. This MP says, don't mention me anywhere. Because she even said, if I see this in the media, she said, now just call other people who can verify this. I said, but why are you afraid of her? She said, hey, you don't know she has told us that she will come to our constituencies and fight us. And that if we go to courts, these are the same people, they owe her. These are the same judges she will tell. I've also seen Andrew say, because Parliament has... Omunnayuganda ali ku Point Media Eugene, njagala ofumiitirize obubaka buno okuva ewa Agatha Atuhaire. Agatha Atuhaire agamba nti okusinziira ku ssente omukyala Right Honorable Anita Among z'ayina nga nnyingi ku zo, okusinziira ku Agatha Atuhaire agamba nti azibba bubbi ye corruption. Okusinziira ku ssente z'alina bo ze bali mu kulagako bannayuganda, empapula ez'enjawulo, documents ez'enjawulo ze bajjayo okulagako bannayuganda obwo busammambiro. Alina ssente nnyingi nnyo okutuuka ku sseeri okuba nti abo ababaka abaayagala abawa ensimbi nga we bazaagala, wonna we babeera bazeetaagidde, ne mu palamenti mwennyini bamutya. Ojja kujjukira Saga eyali ku Right Honorable Ssemujju Nganda, bannayuganda bwe baavaayo okumukubamu ebituli nga bategeeza nti ku nsonga y'obulyake bwa sipiika wa palamenti yasirika n'atavaayo kugifumirira ku kyokka ng'ate tulaba nti nno ye muntu avaayo okuvumirira ennyo embalirira Gen. Yoweri Kaguta Museveni gy'agenda maaso okuba nga aweebwa. Ssemujju yayanukula ng'agamba nti tasobola kuvumirira bikolwa bya Anita Among olw'ensonga nti ye boosi gwe mu palamenti, singa avaayo okumuvumirira aba tajja kumuwa mukisa kwogera ku fulo ya palamenti. Ago ge maanyi, obuyinza awamu n'ensimbi Right Honorable Anita Among byasobodde okuzimba mu bbanga lya myaka 4 gyokka. Era Agatha Atuhaire atutegeeza nti singa Anita Among aweebwa ekisanja ekyokubiri, bujja kubeera buzibu bwennyini eri naddala abo abatakkiriza mu nkola ye ey'ebintu. Abo bakwatagana nabo tebakirinaako buzibu, abo abafuna mu nkola ye tabalinaako buzibu, nabo tebalimulinaako buzibu, wabula bano abamuwakanya. Mu mbeera eyo bagamba nti batidde okugiraba ki ekigenda okuddirira. Kakati mu kaseera kano Right Honorable Anita Among ensonga tezimugendera bulungi. Olunaku olwaleero agenze mu maaso okwogerako eri eggwanga era eri bannamawulire katono nnyo ng'amaze okulayira. Era mu kwogera kwe
ategeezezza nti asiima Pulezidenti Museveni olw'okumwesiga okumuwa obuvunaanyizibwa okukulemberamu ebintu eby'enjawulo ebikolebwa mu Palamenti y'eggwanga lino erya Uganda. Mu kwogera kwe ategeezezza ng'agamba I want to thank President Yoweri Museveni who has entrusted me with a very big responsibility of running this parliament. I am highly indebted to him and I want to thank the security forces for maintaining peace in this country. Ategeezezza nti ayagala okwebaza President Museveni okumwesiga n'obuvunaanyizibwa obw'amaanyi okuddukanya Palamenti. Era ategeeza nti ali mu bbanja lye. Era yandiyagadde n'okwebaza nti ebyokwerinda by'eggwanga erya Uganda bisobodde okukuuma emirembe mu Palamenti. Nga bwe nkubuuzizza nti okwo bwe kuba nga si kwekwata ku bisubi, ekyo kibeera ki? Right Honorable Anita Anet Among, ensonga tezirabika kubanga zimugendera bulungi. Era mu comment section obeere nga otutegeeza ggwe ki ky'olowooza ku mbeera yonna yonna nga w'ogiraba. Sigenda kusukkawo wano, mwebale nnyo, mwebale ddala okusigala nga mwekuumidde ku mukutu ogwa Point Media UG bulijjo wano wetusinziira okutuusaako ensonga nga bwe zitambula. Kankwagalize olunaku oba ekiro ekirungi kisinziira wa olabidde akatambi na mu budde ki mw'okalabidde. Mubeere bulungi era mweraba.